Nampala oludde oluvuganya gavumenti mu Parliament John Baptist Nambeshe awezenga ekibiina ki National Unity Platform bwe kitagenda kuyimiriza nteekateeka zaakyo ez'okutalaaga eggwanga wadde nga poliisi yazirinnyamu eggere. Tukoberera amateeka agatuweebwa ssemateeka era tetuli enkuŋŋaana zaffe tezifuna permission oba tezifuna lukusa okuva ku poliisi. Manyandi n'eri etteeka eryaliwo lya Public Order Management Act lyali repealed lya section yaligondi repressive 8 ebajijjawo. Nambeshe era awezenga bwe batagenda kuwuliriza poliisi ku nteekateeka zaabwe ez'okwaniriza President wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'anaaba akomawo mu ggwanga, bw'atyo n'akunga ne bannakibiina okugenda entebe okumwaniriza mu bungi. Mbakunge nga nkozesa mpeyo eno mumanye nti President akomawo ngataano akomawo kuva bweru ali ku mirimu emitongole. Olukomawo bw'ati tulina programu ey'okuddamu kutambula kutalaga eggwanga n'okugulawo maofiisi gaffe. Okusinziira ku mawulire agava mu NUP galaga nti omukulembeze w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kukomawo mu ggwanga ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi guno oluvannyuma lw'okumala ennaku eziwerako ng'atalaga amawanga ag'enjawulo omuli Canada, United States of America ne South Africa. Era abakulembeze n'abawagizi b'ekibiina bali mu nteekateeka ez'okumwaniriza ku lwokuna lwa ssabbiiti eno. Era poliisi okuleeta olunderebu ne balowooza nti bagenda kuyimiriza enkuŋŋaana zaffe balinga abakugezaako kuyimiriza River Nile ugenda mu Egypt ejja kugenda n'omuntu. Nampala oludde oluvuganya gavumenti mu Parliament John Baptist Nambeshe asabye poliisi obutagezaako kwekiika mu nteekateeka zaabwe kubanga ddembe lyabwe okukuŋŋaana okwaniriza omukulembeze w'ekibiina kyabwe, era akunze bannakibiina bonna okweyiwa entebe okumwaniriza. President bw'atuuka entebe kuluno olunaku lw'embabuulidde nga 5 mwena mugweyo mwaniriza era ekyo mukikubireko mu ngalo. Nambeshe era awezenga bwe batagenda kugondera kiragiro kya poliisi eky'okubagaana okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo, n'ategeeza nti Kyagulanyi w'akomerawo we yakoma we bagenda okutandikira. Era ekyo mbakakasa nti omukulembeze waffe tulindiridde bulindirisa jje porogulaamu ey'okuddamu enkuŋŋaana zaffe n'okugulawo amaofiisi egenda mu maaso egenda kurijuminga kuviira ddala eno mu buvanjuba. John Baptist Nambeshe ye ssentebu w'ekibiina kya NUP mu buvanjuba bw'eggwanga, era abadde ku ofiisi z'ekibiina kino ejjinja gy'asisinkanidde abawagizi ba NUP okuva mu bitundu by'eggwanga eby'omu mambuka mu nteekateeka y'okugonjoola obutakkaanya n'okukulaakulanya ekibiina mu bitundu bino. Abalowoozezza nti bagenda kutabulatabula obuwagizi bwaffe bwe tulina mu bukulembeze bwe tulina e Busia baswadde olw'okuba wano we tubadde mu lukuŋŋaana luno tubaddemu leero. Ensonga eyo tukifunidde eddagala era kati tewakyaliwo enyombo oba obutakwatagana mu bakulembeze baffe abali e Busia. Poliisi tennaba kuvaayo mu butongole ku nsonga y'okwaniriza Kyagulanyi okuva ku kisaawe Entebbe, era aboogezi baayo bwe tubatuukiridde bagaanye okubaako ne kiboogera ku nsonga eno. Hasifu Sekiwunga ne poliisi abiri BBS Terefayina Gambuuze.